Kali nga buli joke lifestyle zizo wasyo manu manyo kwa kwa mtugobelila nsubida mwle mwle unji mwle kubela yo ee abantu bafe wa mwa denga mgobela nyo challenge eno ee abantu aba kuro mwle unji tuwatandika na yaba ino bubina rentu no nyo mchala singa kabina kalini mba selebu listi tujifurumia oruvanyuma listi nejiwela challenge tiba yo mchala ya soko kujibela muda listi wa mchala amani kidonga Tracy mwakiriza ati Tracy yes at first yagamati ya singa enda kunga bili ni wabo waja na mvuganya omchala yaja omujukira na agamati ya Tracy tainam era committee was not was it abanevi rakati olokwante songa zonzigo bila abantu banja benja waliwo omchala omulala gutufunyo na kuba lero aina kyazo tugamba ye alese challenge eri wachi chicha cha wakanya ku byonabya zaraba era kichate sa kubyo kwaniza nyabo ekaise amanya go gwana tina tina ngufa na balalo oli mulalo oli munyankole okuva mu kitundu ki chankwans ene waba mu 7 oli mulunzi nawe oli 90 ngamika abate muzogera nengo tekedo ko bangu alina ikakati nsanyi sokula bako oli mulunzi oze nunga moneta oyine songa zondi nsonga ki anti na ulira ma eri abachala abaina obuvina kanene obuvina ne hipsi aha obade ngo bira kumikutu mbade mbira bira kumikutu ne ngo basobola bada banga banga baina obuvina obunene nanti babu ina naye nange nyinawo olina ochi choyogera ke ekyo kyogamba gwe nina hipsi nze kakasa nze siga oina hips enjalo ya hips na kabina yeliwa nina wa kabina na hips nina naye ayire enjalo lebelawo kimwe kiba kinene ne kirala kiba kitono nyongera kutobozi omuntu wa hips no wa kabina nani singo kubele wa mani nganzo wa hips ya singa hips zina kichanja wo tezilina choyogera kiki zina tawulonji bo yamba lorogoro nyuma anyuma mu rugoye mbulira ate anyone figure hips ya ino kola okusinga kabina ifenga bale tulowoza nti abaina hips goleze hips zewega kasa kwe kubuza nti owa hips na ba kabina ni asinga baba hips tisinga ku bansonga boyamba rugoro vayo bulonje na ya kabina yes we kabera mateka ina hips tonyuma mu rugoye areze ndaba basajja batunulira nyo bino okusinga era lwo muita ko najira bwati era kabina akasinga okunyuma kabera ko hips hips bwebanga teri kwa kabina tekatera kunyuma asinga go ina katono na ko ira kanyuma ne hips wanga ana ndi agade nkala beko ndabe ku hips ezo weze ikanda beko kanda beko katono zimu kambu yimu sinda beko I ngakase chuka tulabe wow utyo katono wow soko tule hipsi nzirengede kati kambuze omaze bango ya hipsi ezo wazifuna ndi hipsi zange nazali bwana zo okuzo zilina kuze nyina hipsi wanga kuva mu rubuto lwa mange ne sawa ya lero nze kakasa ko zinyomera hipsi zo zinde zifuna muti bakogera ko kyo kyo tambulira buli we ntambula buli omuye na abayogera ku nze mbona kula bulungi hipsi zibatunulira wena ne height by the way karate na abo bina bagamba bo musisinka na kugamba fa bayino bina twamala yo eri atusobola akabina kaina hips ke kalungi na yakabina kali kateka ina hips era na kote kanyuma nyo kati abakuana basinga kutunulira ki era hips kati akutunura hips zange figeno ya wansi anyway bwe nyamba rugo enyuma kati omuntu alina hips mubyobula mukatukene kono mpuli ya lugambo ekyo mbadde kimanyi nnyo omuntu alina hips bagamba nti okuzaala kumwanguyira era bw'obanga olina hips okuzaala kukwanguyira totawaana nnyo ng'ate wakabina ekokka nga tekaliko hips lwaki bagamba hips zikwanguya okuzaala lwansonga shepu yaho nnungi oba akula bulungi ne wali munda wabeera bulungi kwegamba olinga ngamba nti omwana afuna watuula okakasa kati wevu makuya na kabina katono nofuna hips nene
nina okubeera n'akabina kati nina hips nebeera kubyona nembifuna pe musaizi gwe ngwe omuntu todda onogamba nti kale singa katonda yanyongera kabina nekabeera kanene yes akabina kanene kalungi naku naye nga byonna weebiri bimakinga naye kati akabina kokakuka nga tekalina hips tekanyuma kati kyogamba banawobira oneno basinga Mwabaina ipisi muzi towa mwache mbama nyeko. Tetuzi towa chisi, okuzi towa chisi nzira ombiri guo mtu. Okay. Kati, abachara, abakuzinga tamena hips. Uwakuizo kuzikola. Uwakuizo kuzikola. Uwakuizo kuzikola. Ili nabatilo mirempeke mbaga na zigeje. Uwakuizo wazifuni. Kwa ambara, chiba chirunji na hii mirempeke. Ipse visingo mtu alwala, hips ekola bubi. Inengeli jeja na ekola mtu. Bolo bolo ate mulimu engeri eno bwedde eno nendala nedda wansi ne kuwaggulu ne bitabeera mu shape abakola hips tezi balancing aha tezi balancing bubanga bimonde we bitye naye nga zino zokwambala by the way ambala no nyuma kubanga yeba tejize ebate zimbye zimbye kande we olabo bonfeze ne kuwananga manyiru ta hips kumerutye bipapula byosibye. Anyway, kisinzira kale bw'obanga owulira ekintu ky'otalina bw'obanga osobola kukiyiga n'okisaako kisoboka naye ate kisingako okumera mmere ate nga yanjawulo nga tebalansi waliwo bwe bukola n'obumonde naye ng'olaba kakuze bwe kati katugubadde naye nga tekanyumi so kati gwe tokkiriziganya n'abakazi bakola ipusi ezo bazikola bazikuba mpiso tokyagala Bafumye kitone kyabwe bagende mu maaso n'omutindo nga zibanga bakwasaganya obulamu buli omu kyabakozesa mu bulamu bwe kyekimu ewanisa kadange badde simanyi nti aba hips osobola okuvayo nga na hips zokka nezikufuula ekyenjawulo kukaba njawulo kubapa abasinga kati baze nkole ntya nokunoonya omukazi wa hips eyaddala okakasa oyina omugwa mwanyoko nga muto omumpe oba mukwano gwo nedda toyina ogwo ekaze n'abajjawa ekyankwanzi simanyiyo kwaje mufuti musibuka webali ebanje ojja kunyamba nonyeze nja kunonyeze kale abo abantu baffe buli muntu avayo naye enyumiriza mwekyo kyeyakulamu owa ipus naye atugambye nti aa waliwo kyemanya osobola omanya ogambye oyina empaka oyina ipus zo okakasa nti oli w'amaanyi oyina okubako n'empaka ze weetabamu wali weetabireko mpaka z'abavuganya ku hips naye neetabako mu mpaka za hips anyway nakwata kyakubiri zaali luddako zaali emanga eyo masanafu nga zaakukitundu n'okwata kyakubiri yakuwangula yakusinga ki yansinga akabina kuba kasitukanyo ate ye ne hips nezijja nnyo nezirabika nezivayo nnyo n'akabina yansinza akakabina birungi ki byozifunyemu okuba ne hips anyway ndisanyusa kati ng'omwami wange asanyuka nnyo ne bwenyambala olugoye ne tutambula abantu bamugamba wawasa omukazi alina figure owekitiibwa kyekizo
Ataba sa jaba kuwa na bebali bo. Na baba sima hips anyway. Basima hipsi. Zaba singo tumuli la. Ani katika joko mkuwa nazo. Jaba kuma joko mfune vizibu nazo. Buo vizibu to mfuna angayo. Nanti sitela kugenda. Mbela wange nzeka. Bange ya nsuna yomu. Chenga makata te. Teba mkube yu. Teriba kusumba mkuku kwa atidila. Aba boda boda baine mizizi. Anyway baba chagala. Bagala kumpa atakuru wako hipsi hipsi nga tambula no mami wange. Kuna usongo kakuru. Je suis venu à la maison. Echenja ulo munsi yape banga kubanga tuine echinto cho mwenda buli mwena chata ina ngabantu abasinga abalaza eh olinga gama nti abavuga ya kubisika bibali kubyawe te bali kubyawe bali banja ba hipsi nengamba baka bajira bakola nango ludako nina ubea sitegeza pa ziko mawo mundi ogudako ogenda kudozeta pe saro no chowe sigacho nanti nene. Nenyale ku mukazi yokuga ati yakuwangula. Yampangula lwansonga kabina asai na nyonga kake. Ne yate kubukati. Lwacho vudo notatia noga sijja kutia kange nange nange neyogereko. Kubanga ne siganti nina ate chakali. Cha mulembe. Wesi gombiri gwo. Chovala busanzo no vono tatia ali nakato. Okay. Gobele kwela mchala mvumu. Okay. Mbade nyati embuze shidala. Chigambo chobereza abantu bonna bali. Niwe chemba weleza. Omwami wange yali ansima olwa hipsi. Batina olwansonga. Abantu be abakazi aba Uganda aba hipsi aba kabina. Bansinga ko akabina. Naye nze nange ne kakasa ti nyina hipsi. Bwabanga eriya asobola kubanga ye kakasa bwansinga beyo. Hey. Osomoza oyagala akusinga aveyo aveyo ya kadi wata pa yakusinga ma awo nja kuba amanyi nti nange ndi kwegambo oyagala nti bwave yakuvuganya bwe bate lyavuddeyo kujja kijja kwa kitaka ti kwakola ki nza asinga era nza abasinze kati mbuza muyimbi ki gomanya kusinga ko bagoga mati gundi alabika inamu mpozi gwemanyi asinga muko yandibanga desire naye desire era naye tansinga nyo ono wa feruzinda yani abashara naye tansinga nyo naye kiriyo abashara temukiriza sebo uli desire omusobola musobola tamala to linye ya majeno roza anange kakati au mwami mukahaga mako mwereza mwami wange mwaza kwa kubaya njagala figa hipsi era juana bunafu tako kujitunako musanyusa musanyusa okay atwina buzimu mucho kare era mwami wanga njagala kwa figa yange akwagala figa yo amen bila bulunji kare